muwangana ekitiibwa omwazanyera olye timwe generation eyamu obuzibu emitwe gibatawaanya mutereze emitwe gyammwe muvaako wajja mufetuga mzee nsonyiwa gwe mzee Matovu ensi abasinga abantu banyiivu kuzungu emitwe abatufuga banyiivu n'abafuga banyiivu kakiringa waka abaana okuba bafuge era oli wajagu naye wano waliwo ekikyamu otwala byenjogera serezo omuki omutwe gwo abamu bagamba bazaalibwa kutulumya mitwe abamu bagamba bazaalibwa kutulumya mitwe oli omutwe mu respect ebintu bwe bityo mwabavubuka mukakkaneeko oli bamwagala amagezi gange mugatwale batemugagala mugaleke naye mmanyi mugagala bakubamusobola ki mugetaaga tutereze emitwe obatonyedemu eyo kakati gwate obwongo butabuseeri nonyodde mwenge naye ate kusinga n'okutamiika okuba omuki mukyakala kantu kati obuliza ekibayonjona munaze naminyako yebanka omuntu bwakinyalo naga nti sori toddayo nze bwendowooza kuba ffe tubadde wano fetukulidde wano mu Kampala fe musiki atubonyabonyeza kakati abamu musanze ku mukeeka radio twalina eki emu tv eki ekati radio ziringa 2 oli edda okweza abantu 10,000 nga bazze kati nga wano ekyane buli ne bajja wano mwesuna nako sikulimba ekirala bakadde baffe nga toyinza mugamba nti okuba bidongo bakuba kibo kitegeera naye olwaleero ndi musani abazadde baleeta abaana baabwe nze Matovu gaba omwana wange ayagala nnyo okubemuka ayagala nnyo olulere ayagala kiboodi oli kale nze kinsanisha kuba tuliffe twekwekanga buti tekitegeeza nti olwokuba okubeera buli nnyo abantu kukutwe weyagaga tomanyi gwe tomanyi kuluza buli omwakumanyi obuyisaiza kati bagamba omulyammanka ati bano bannaffe abemwina basebekulite ate baagala okwononaffe ekintu kyetukoze eki kyetuzimbye era oyinza okuba nga ofunye enyimba naye olowooza onoobeerawo eva nga oli ku top owuli nemutuuka n'ogenda okugulirira enyimba ku redio ezeyo tozikuba ajja tuyitako tozikuba okira abamawulire mmwe nebabawa sente nemuwandiika ebifu nemuwandiika ebirungi kubalala abajega tibebakabi kati ate enensi si yaffeffe kankubuuli lwaki wano bannakenya we bali banigeria we bali batanzania we bali banyarwanda naye mubalabayo muziki gwaffe mwegwe mwoza tugiza lugo mubalabayo lwaki it is because standard eri wansi recording kirala ne performance kirala owulidde naye mwemuwulira yakayimba mwana yayimbye owa besi tomwogerako owenange yagikubyeyo tomwogerako naye oli yayimbiddeawo mu bbanga producer toyagala kumanya Matovu yayimbye n'okuba omutwe bwe guti kakati ebyo byonna mwe mwatakudde nina bingi tuyinza n'okuzibya wano ekisembayo kinako ku ntalo nga bwe twalina kuzina abayimbi nti ne bannamawulire bali mu ntalo bakubagana n'okubagana ate entalo zaki
twengale tulina mitwe gitusumbua nga jamu mwe mitwe jamu yegibasumbu kati olwana n'owamawulire olwana nayekola okiraba kakati gwe kuba luyimba lulungi ne bwana alutuulira era tujja kuyimba naye okubya ekubyawo ate omuwe sente bwalukubayo ennaku ebbiri naye naga nti amala kunyongera lwaki temwalwana kakati kola birungi kola birungi tereza omutwe mutwe gyegibasumbwa wayinza okwambala okulungi n'okuba esuuti tolina birayambadde ati nga naawe olwana gwe naawe oba mujinga kuba esuuti obulungi nalugatolo ng'oli akujereganga gogamba eti gonyize bunyigapo myotege naye kati emitwe gyamu gyegibateganya ekisooka muli banawo naye wano ekyejo kingi kuwaana bantu buli omu okuza atamanyiya oba buli omu neyayimbye eggulu fetuseka n'okuseka oli akubya obuyimba bubiri obagabwe mujja tomanyize nze ndiko kati omuganda aliko okiraba naye abantu mwaba amawulire mukole omulimu gwammwe mubeere kyeneeramidde okubagamba ye professionalism kakati mwe bajournalist mulina okumanya professionalism naffe abayimbi n'abalala kitegere ekintu nakyogedde ddala abagazi ba muziki nabo emitwe bifu n'abakubi nabo akati ekyo sijanda kikomentinga ekyo temukireeta nti lutalo njawo nga mwetamanyi lutalo kati music si lutalo siruki gwate olaba n'abebikonde bakubagana naye babagamushekinge temubalaba babokisa international heavyweight champion tebasinkana ate nti tukubagane tubuildinge ebintu ebitegerekeka n'abaana abaana naye kakati emitwe gitabula abantu kakatuyiyeewo kimu sente tetujja zaagala nga tukolakolaki bamekaana abadde bakola entalo kakati ani asinga munne tembawulirangako kati ow'amaanyi yani kuyiga kiki tulinamu kyakuyiga kimu ekyo leka kwekweka mu kufuna sente wadda okituunye ekintu ekirala naye ne boga nti tukoleyo nga sina zirutalo kakati tulinayo show yaffe guest artist ye gundi tenyuma naye olwokuba emitwe gisibwa abantu ati olugira nti gundi eyasinze kakati okusanga bakugaganye mujjabala oli atomedde oli ayiridde eri omwenge that is backwardness I can assure you badde ndekana emitwe gye bagamba emitwe kansabe tusabe nnyo esaala gitereere enakyaliwo ate wainot nze ndi musician naye emitwe gino ate ginakutere nze ndi musajja mukadde n'emyaka 79 kakati nno ntereza omutwe gwange kuba byendabye bingi okiraba byendabye ekiti bingi kakati bino bandaba nti ate kati tambula livansi sajja omuko kakola odda kyenyumanyi kakati abasukulu banaŋŋamba ki oba batabani bange babawala bange galiwo ebintu byolaba nga biryawo ekijega bajenga bangi aye tebakkiriza naye amazima genyini leero ezo ziizo olyagenda ne bambala nkunamyo olidde ne baasa ebitaala naye sawundi nga mbi obuyimbi nga tali ku piiki kati ebyo bimiteke kubutabeera ku piiki
bwe kuyimba ng'oyimba out of tune. Bwe mba waliwo wano omuyimbi amanyi ku music, owulika bubi nnyo nga oyimba out of what tune, oba oli flat oba oli sharp. N'owa gita bwakuba gita ye nga teri mu tune, that is hopeless. Buli omu ow'engoma bwakuba engoma nga tali naye ku time, oli ne bw'oba oba otya tekiriyo, oli tekikola ki. Kyenvudde mbagamba nti tukola show naye mulabayo kabira endala zijja mu show zaffe, mbadde temukimanyi, tebajja akusangaga nti ffe tujjayo byamu bukyali bubi, naye ate mmwe nga mugamba olala wakabiti tusekafu. Owulidde abasajja balinga wano nga bakuba music, sikulimba nga sikulimba kukuba music nga nungi. Owulidde si bino byaki batunulira magnitude y'ekifumba kino amutuufu kyetaagamu elementi ya class. Netulowoleza client waffe abadde tamanyi kifo kino oba abadde tafuna elementi y'ekyo ekyetaagibwa ekifumba kino, netugamba nti katwogere ne bannaffe aba Africa given nti baluddewo mu kasi baluddewo mu field eyo ne client gyetwetaaga ng'ekifo bweri musawo tugitulaningire tugiwe ttaaci etabangawo mu kibuga. Ettaaci eyenjawulo, ttaaci eno egenda okubeera mu lunaku lwokuna, abasinga bagimanyidde ku Serena, abasinga bagimanyidde oli tugambe ebintu ebyo tulaba mu Serena katubireete mu kifo kya wansi, ekifo ekirimu ekisobola okukola Serena kyekola naye nga kya kifo kya wansi. So tukakasa bukakasi mu ntwali eyo kyogenda kufuna ekyenjawulo, ogenda kufuna ekyenjafunangako mu bifo bya bulijjo naye nga kyanjawulo. Africa Band webirirede babaddewo, tebeetaaga rehearsal, tebeetaaga kwobulako kubanga ko bisaawa yonna mumanyi Africa kyetegeeza. Naffe weetuli setup egenda kuba yanjawulo, sound ne stage tulina masiro, amataala ga njawulo, production egenda kubeewo, screens gagadde, buli omu waali ajja kuba alaba, buli omu waali agenda tusuubiza bakasitoma baffe ekintu ekikola ki ekisingira ki enteekateeka tugezezzaako okola nga tukola ekikisinga TV tuzibaddeko baana zitadde tulinze bantu kubanga obwaffe bwo tubukoze era tusuubiza nti buli muntu agenda okujja wano agenda kufuna ekikisinga. Mwebale interest ongedde sente mmeka mugigwawo saawa mmeka teguwa obikoze bitya? kati nno tulina emitwalo 5 mu general public gyetwandise ordinary, tetwagala muyita ordinary, bwetuyita VIP waffe asookebwako ye VIP kubanga ebyo byonna buli agenda okutula, teri mukugula butebe, teri mukugula mmeeza, buli ajja agenda kutula ku mmeeza n'akatebe, buli omu VIP wano kubanga ebyo VIP show ajja kusasula emitwalo 5. Naye no tulina bye twali tuwadde omukisa abo abadde ba interactinga naffe closely, ticket baali bagifuna ku mitwalo 3, tubadde ne early bird tickets zikyaliwo zikomanja, tulinawo tiketi nga 10 ezikyaliwo kuminago afuna amawulire ago osobola okukuba ku namba z'essimu zaffe, osobola okujja wano ku kifo n'ofuna early bird ticket. Naye yenna anajja ku lwokutaano bakulu yajja kusasula emitwalo 5. Tulina emmeeza ey'emitwalo 3, emmeeza egirako ekyokunywa n'ecupa y'ekyokunywa ennyene, egirako champagne n'ebyokulya, essowaani z'embuzi. Tulina emmeeza y'emitwalo 5, tulina n'eyakakadde. Ebijjirako ne technicalities manager yasinze obiseti ogwange gwa kutegeka ndongo nakumanya abantu nti bali bulungi. Manager ajja tuwa biki ebijjirako emmeeza kikaaki ekyanyi kyenjawo kubanga buli client azze wano afunye ekyo kyabadde asooka neyanza Kacupa bannaffe abatukasuka mu ggwanga lyonna oba mu nsi yonna, amanya nze Mayiga David Harry, mu luzungu ndi seasoned hotel general manager oba ndi seasoned hospitality expert. Ndi muntu wa mawoteeri n'ebisingawo ne leisure. Tuli wano ku La Live Lounge
Makerere Kavule okututuukako ova ku nkulungo ya kyaki ya Kakande n'okwata erigenda eBwayise toto oligituukako petrol station eddako bagiyita Tosha kati ffe tuli ku Tosha geeta eddako tutegese olunaku luno ffe tetuliyise kivu twatuukira promota waffe ne tumugamba tuyinza tutya okupromotinga something luxuriant and befitting everyone nga kiri mu luxury naye nga kituuka mu ordinary setup tulimayinza kinyumirwa given that twa designing ekifo kino Lalive Makerere Kavule nga twagala okuleeta standard zemuwulire Kololo zemuwulire Nairobi ne twagala tuzireetebwa Makerere Kavule so twatunuulira promota waffe n'atugamba yatugamba nga tujjukiza when we were opening this place twali twatuukirira Africa but unfortunately teyali mu ggwanga ne tugamba kalumbe ddi ekifo kino kigwana Africa because our clientele is Africa abantu abasinga wano tetwekubira ludda n'abaana ba university babeerawo n'abaki ne majority abanyumiddwa ebintu byetuseetenze wano bigwa mu Africa so tubadde ne pressure tumanyi gano gajja kuba amaka ga Africa how come tejjangawo etugamba obudde bwebu so obudde bwebu 15 Friday ogw'omwenda bali tubategekedde ng'oggyeko geno entry ticket y'emitwalo 5 tulina emmeeza za mirundi 3 naye nja kwogera emmeeza 2 zeetaaga okubooking on time because we are running out of tables ate tulina mikwalo gyaffe abayinza obutakyagala tulina emmeeza y'emitwalo 5 tugitaddeko ecupa ya champagne JP Janet ne tugiteekako cod gora ne tuteekako ennyama y'embuzi zetuyise got ribs esowani 3 eyo emmeeza ey'emitwalo 5 magee kuliko champagne JP Janet Cote d'Ivoire ne kubeerako ne got ribs esowani 3 emmeeza y'emitwalo 5 mutulako abantu 4 ne tuleerera n'emmeeza ey'emiliyoni egenda kubeerako champagne 2 kugenda kubeerako double black that's JW kubeereko ice cubes kubeereko amazzi kuba soda ate kubeereko got ribs ne chops esowani 4 naye tulibwako abantu 5 ate ku ezo tukoze corporation ne hoteli mbagita hotel triangle abantu abanaateekinga table ya 1 million mumuba mukooye we've already gotten discount with hotel triangle musobola okukolagana naffe ne hotel Lavanda elulusaze mujja ne mwogera naffe ne tuba coupon to go and rest that's a table of 1 million but olunaku tulutegese security ku parking guarantee security eya police batukiliarinze nema batukiliarinze authorities zonna nkiddamu authorities zonna eziyinza otutataganya tusigaze authority emu ya Mukama Katonda ku bikuba n'ebisigale byonna tubisiike bane Lalive Lounge Makerere Kavule is a class apart era mwe munaamuyingira mujja kukola nti everything twakikola tukikalikulators twayagala beauty luxury naye ng'eri affordable mwebale nnyo n'esungubala waka 15 omwezi guno Friday so omuntu wasasula akakadde afunako n'ekisulo ekyokwekikizaamu kyabwe yes ofuna ekisulo si kyabwe ekiri discounted up to 45%. Ebitunda 45 kyo bivaako okusinziira ku bulungi gy'obolonze tujja kubeera ne katalogu yabo eza Lavanda Hotel Triangle ate tugamba ya mitwalo 10 sasule 5 naye azino sasula